Mbagala nnyo ne gimusinzira okubanga mugoberera. Sega wamulishirige manja gange. Munnange, ebiseera bisinga abantu babonaabona. Naye nga temumanyi lwaki babonaabona. Ne babonaabona okuviira ddala nga bakyali bato, okutuukira ddala nga bakuze, nga bali mu kubonaabona. Kale waliwo omujjwa eyagenze mu maaso n'okubeera ng'akwatibwa era avunaanibwa gwa kutunda ttaka ennamagoma. Nono bwekugamba omujjwa oyinza okulowooza muto. Onasukka n'emyaka ataano. Asukka n'emyaka ataano yagenze mu maaso n'okubeera ng'atunda ettaka okuli n'ebijja. Kati abaana bagamba ssebo ekyo osaaga. Lino ettaka toliyinaako bwannannyini. Toliyinaako kakwate yadde. Kati nonoono omujjwa ng'amannya ge ye Swaibu Kijambu. Swaibu Kijambu ono abadde yaakabeera eyo kumpi emyaka egisoba mu ataano. Era baatuuka ekiseera ne bamubalira ddala nti kitundutundu akubo. Olw'ensonga nti maama waabwe oba maama we we yayawukana n'omusajja gwe yali naye yasalawo okunoba ng'adda eno ewaka. Tebaamugobaganya, baamukkiriza ne bamugamba beerawo ate wali tabbo. Bwalwa naye n'akkiriza okubeerawo era n'agenda maaso n'okubeera ng'akulungula emyaka ataano ng'ali awo. Akati kaakati mu maaso g'omulamuzi Pamela bw'omukama yabadde mu kkooti awo ey'ensangi. Yagenze maaso n'okubeera ng'ono amusomera emisango egy'enjawulo gye bagenze maaso n'okubeera nga bamuvunaana. Kati ettaka lino eno lye yagenze maaso n'okubeera nga ayagala okutunda oba ng'atunda lya Sheikh Abdul Wahabi Mukiibi omugenzi. Bwatyo yageze maaso n'okubeera ng'agezaako okubeera ng'alitunda. Waneeno omusika Abdala Mivule kw'ossa ne banne Obadru Katende Yisima Mukiibi Ajat Yalima Najjuma ne Ajat Zaina Nankinga n'abalala. Bano nno be baagenze maaso n'okubeera nga bagenda ne batwala Kijambu Swaibu mu kkooti. Kati abantu abaaziikibwa ku ttaka lino eno kuliko eyali nnyini lyo amanyikiddwa nga Sheikh Wahab Mukiibi. Ono nno yaziikibwako ne eyali mukyala we Amina Nassolo. Aj Aruna Semakula naye yaziikibwa okwo. Alimiya Sekyebaza Balima n'abalala baziikibwa okwo kw'ossa n'abataka abaali ab'amaanyi oba abakulu eyo Namagoma. Kati musajja mukulu ono Kijambu yeebeerabeera teyeetaaga kumajjukira omuntu w'atunda ettaka eririko ebijja. Kiregeeza nti gwali guzizza asobola okujja ne gureda ne bagenda maaso n'okubeera nga babisinda. Ne babisinda ne bivaawo. Oba sekyo ne mugenda maaso n'okubeera nga mukyusa amalaalo ne mugateeka ewalala ekintu ekitabeera kirungi. Kati nno bw'etyo enjego we yabadde ng'omwami Swaibu Kijambu agenda maaso n'okubeera nga aggulwako emisango. Atunda ebintu ebitali bibye. Ne munnanga abantu kati baakyuka. Omuntu kasita akulaakulamu bw'ati myaka ataano nkaaga abaala bali myaka gya bonasi. Aba alowooleza mu kutunda ekyo ekiriwo. Aba teyeetaaga kumanya. Aba ayagala kusaanyawo busaanya. Newankubadde nti oluusi abamu babeera n'abaana n'abazzukulu ebyo tobirowoozaako. Ye aba ayagala kweggyako byonna abaana balikola ebyabwe. Abaana baliziima mu lweera. Ye yeebeera endowooza ye. So ekintu ekyo tekibeera kirungi. Kale wanditundako ebibyo nkuwuliriza. Naye ate nawe ekintu kye wasanga ng'okimanyi tokirinaako bwannannyini. Abantu baakusembeza kubanga oli mujjwa.
omujjwa bannanga batakimanyi omwana omuwala n'omwana omulenzi omwana omulenzi yazaala ngazza mu kika ate omwana omuwala omwana gwazadde wajjeno mu kika gye bamuzaala gye bazaala omukyala omwana yagwaze naye abeera mujjwa bamushegedde shegeza abaana ab'obuwala bazaala bajjwa ate abaana ab'obulenzi ne bazaala abaana ab'ekika olya bulungi nnyo kati kwama akafaananyi ng'omuntu wa kika kirala olw'okuba maama ye ow'ekika kyeno ate n'ajja n'atabamu na kusaasira kwonna n'ayagala okubatundiramu bonna babasende babajjewo ye afuna akasende nonno ebiggo emizimu gye ginaakuba ggwe simanyi nakumanya naye nga yabadde ng'abitunda era ng'ayagala kaawamu kale byebyo nsangi zisigamu reshiti.